Amaina gange ninze Bishop Chozira Henry omuweza wa Fountain Faith Divine Church na Kavule Iganga era omukulembeze wa Fountain Faith Outreach Ministries International. Niwenda kuishinga abantu bana aba Katonda nti Happy New Year, Happy New Year. Nenda kubendeza omwaka guno ogw'Enkumi-25 nti Katonda tuwaire omuntu okuba ndi mwaka gwa makungula g'omuyikano nga twesigama ku lubereberye 26-12 omwaka ogw'amakungula ag'omuyikano. Tuikiriza Katonda nti omwaka guno gwakukola kuba Bayibuli esomesa nti Isaka yasiga mu idongo nga balobye okusiga mbw'okubita mu kusiga okuyasiga yakungula ebintu 10,000. Nenda akubiriza abantu bakana mwana mwena abalokole abalokole nti omwaka guno tuteka kukola ino kubanga omukisa gutwegaisa kumukola kwa milimo gyaife era Katonda amaze otusuubiza ndi buli kyetujjakola kina kyonna kijja kubamu omukisa. Balasabira mukisa gwa Katonda buli anaaba kukyakola kakiona omukisa abanakola bizinesi kabawangule abakola emirimu kabafuna omukisa mirimo kyabwe abeetaaga promotion abeetaaga okuzaala abaguma bazaale n'abalina endwaire Katonda kabawoni mube baidembe kubanga n'omwaka gwaife n'ebisibo byaife kale byatusuubiza nange omukisa ogweni kubulamu nikubana buli kumyojo emikono kyo mulina Mukama waife Yesu omwana wa Katonda omulamu. Nze Musumba Balonde mu Simon twende okwebaza Katonda atusobozesa okutubisa mu mwaka ogwa 2024 ate yatuyingiza mu mwaka guno ogwa 2025. Twende okusiima Katonda basebo ne banyabo nti ate atusobozesa okuyingira mu mwaka guno. Omwaka guno okuva wano ku Fountain Faith Deliverance Church Iganga tubendeza omwaka omulungi era ife ekyawandiikibwa eky'omwaka guno tuli mu lubereberye 25-26 olukoba nti omwaka ogw'amakungula amanene bumper harvest. Baseba ne banyabo tubakubiriza okukola ino ife twebaza Katonda tatusobozesa okugwingira tusuubira ng'omwaka guno ebibeiremu ogwo tugujja kubamu bino era guno omwaka gwa buwanguzi ate guno omwaka guli nti gwa buwanguzi guli kujja kubamu ebintu bingi abantu okuba nga bengira mu bululu. Ngusuubira mu birungi byerere ngusuubira mu buwanguzi bwerere kubanga Katonda ankampaire obulamu ng'alina ekirubiriro ekirungi ekyokumpanguza. Kinsanukire omwaka omuyaka kulwanga mbeetidde nga nsobola okugwingira muno omwaka omuyaka. So nebaza Katonda olw'okuntuusa guno omwaka omuyaka kubanga Katonda n'omuyiza wa byona byona ndidi nti Katonda waali ezira kirema oli Katonda ow'ekisa omwesigwa. Baba omwaka omuyaka nkoba nti baba ndikwenda ompe entambula ey'emmotoka ntambulire nga mu nga nja okuweereza.